Murugendo luno Katikkiro Charles Ptamayiga yawerekerwa ko minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa ku bantu ba Kabaka abali ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki minisita w'ekikula ky'abantu abakyala ebyenjigiza n'ebyobulamu Oweekitiibwa Dr. Prosperance Nakindu Kavuma Oweekitiibwa Rashid Lukwago akiikirira abavubuka mu lukiiko lwa Buganda Omukungu Ajimtasa Kafeero wa Buganda Twezimbe Omukungu Mike Kawoya Mwebe Senkula Radio Kyabasa abataka bakulu ab'obusolya abalangira n'abantu abalala ngayogerako ne bannamawulire nga yakatuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe Katikkiro wa Buganda Charles Ptamayiga ategeeza nti waliwo ensonga enkulu zasinze okuttira abantu ba Kabaka abali e Bulaaya naddala okwongera okwagala ensi yaabwe Buganda okukola ebintu ebyafula ab'enjawulo ate n'okusiga ensimbi gye bali na wano mu Buganda ekikulu ekyatutwala kwe kulaba nti abantu ba Kabaka abali eyo nene bannayuganda basigala bakimanyi nti eno yeeka era mbategeezezza nti ne bw'ozaalibwa eri ne bw'olwayo eri toyinza kufuuka muzungu kusinga bw'oli Muganda oba bw'oli Munnayuganda ekyokubiri mbasabye abantu ba Kabaka ne bannayuganda yonna gye bali babeeko kye bagatta ku nsi ze balimu abaana abali mu masomero mbagambye basomye bamaleko ate basomye babe mu abo abasinga abali ku mirimo abantu bafe wano twagala bakole babeeguye eyo gye bali kubanga be bakola obulungi ne bakweguya bo batabeerawo be bakuyaayaanira ekyokusatu mbagambye nti bayige okusiga ensimbi mu Bulaaya omwo mulimu bannayuganda bayitirivu basobola okwekolamu omulimu buli omu n'afisaawo paawundi 10 omwaka banja bakisobola basooke basiga ensimbi mu bo bennyini ekijja kubasobozesa n'okusiga ensimbi awaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki alamuludde ensonga ez'enjawulo zabadde banjulira abantu ba Kabaka e Bulaaya n'okufuna ebirowoozo byabwe ku ngeri gye baagalamu Obwakabaka butambuzibwemu era mu lugendo luno olwa Katikkiro sobodde n'okukola emikago egiwerako naddala mu nsi y'esiko mu kitundu ky'e Scotland eginaatusobozesa okubaako ettoffaali lyetussa ku Buganda era Katikkiro asobodde n'okusisinkana bannayuganda abalala bangi omulina abalowooza nti Buganda ey'amaanyi etiisatiisa okubeerawo kw'ensi Uganda okulaakulana kwa Uganda n'okulowooza nti tusobola kwagala Buganda ate n'osigala ng'oli mwoyo gwa ggwanga Uganda byonna Katikkiro alambise bulungi n'okukaatiriza nti Uganda ekolebwa ensi zinnansangwa ate Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma ategeeza nti mu nsinkano eno bakizudde nga bantu ba Kabaka e Bulaaya balina ennyonta okulambikibwa ku nkuza y'abaana tulabye nga tulina okuddayo okunyweza ensonga y'amaka n'enkuza y'abaana ate n'okuddayo okunyweza emikago egy'ebyenjigiriza Oweekitiibwa Rashid Lukwago n'Oweekitiibwa Ajimtasa Kafeero baliko bye boogedde ku kulambula kwa Katikkiro Charles Ptamayiga Message za Ssaabasajja Kabaka zinyikidde bulungi mu bantu b'e Bulaaya nga muwulidde emizannyo gyakolebwa buli kimu nga babikola basinziira ku bika byabwe nali simanyi nti bamanyi nti naye ekyoto kikulu nnyo kuba baagambye naffe twagala tukume ku muliro era lwa budde baadde baagala kwa kikume naye twakumye kizungu Posiano Mukibi BBS Telefina Ageesigika tuvudde mbuga ne tweyongera